7 omwezi ogw'omukaaga tuli wano e Namugongo kanisa Kristo Empanguzi. Ebintu byombi tubitwalaganya, covid tumutwalaganya, naye era nga bwe tutwalaganya obulamu obulindirira Kristo n'okubeera nti ekkanisa etwalibwa kituyita rapture. Mukama waffe yeebazibwe. Twagala okubeebaza mwenna abali eyo abatuwuliriza era abatwegasseeko. Ab'embalala mwebale nnyo, Oluganda Lutalo n'omukyala ow'Oluganda Irale Gwalikunda ne ttiimu yammwe yonna ewuliriza omukutu gwaffe guno gw'ekkanisa Kristo Empanguzi e Namugongo. Oluganda yawe mu America otuwuliriza, weebale nnyo, weebalire ddala. N'abalala mwenna abatuwuliriza mwebale nnyo. Mukimanyi abadde bajja bagoberera obubaka buno nga twasimbula wali ku kuzuukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Ne tugamba nti okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu okuva edda n'edda naddala nga tukyali mu ddiini twakimanyanga kulya na kunywa. Era abakazi edda baanobanga because tebamugulidde lunaku lugoye lw'amazuukira. Abalala ne banoba olw'okuba tebafunye ennyama y'amazuukira. Ne wabangawo obutabanguko bungi olw'okuba ng'amazuukira tegaakolebwa ng'emitima gy'abantu bwe gyagala, tewabadde kulya, tewabadde kunywa kwa njawulo. Ne tugamba nti abantu bangi ne balwalanga embuto ne zikaluubirirwa kubanga balya mu ngeri embi, balya bingi nnyo because waliwo omusajja eyafa n'akola atya, n'azuukira. Kati abantu ne bamala okulya akawungeezi ako ne bagenda ne banywa. Oli n'omusanga ng'anywedde atamidde bulungi nnyo, afuse ne mu mpale. Naye nga bw'abyogera yazuukira, azuukidde nga bwe yagamba. Aleluya. Kati ne tulaba nti ebyo byonna tuba tetunnategeera obukulu bw'okufa n'okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Twagamba nti obulokozi bwaffe ffe okulokoka kyali kyetaagisaawo okufa, kyali kyetaagisaawo okuzuukira. So twali tulina okufunayo omuntu omulala atatufaanana. Kyeŋŋamba kye kikimbogo, kyeŋŋamba kye kino okutufaanana. Ffe tuzaalibwa buzaalibwa nga tuzaalibwa omusajja n'omukazi. Kati olw'okuba okuzaalibwa kwaffe kuyinvolovinga omusajja, tuzaalibwa nga tulina ekibi. Tukijjira ddala kwani? Ku Adamu. Kati wali weetaagisaayo omuntu si nsonga anaazaalibwa omukazi naye nga talina musajja amuzadde. Yesu najja n'azaalibwa awatali musajja. Ne tufuna omuntu ow'enjawulo eyajja n'omusaayi ogutaliimu kibi. Ekyo ne kitatumala, yali ateekwa okuttibwa, si kufa musujja naye okuttibwa ng'atattibwa ku musaalaba. Lwaki musaalaba? Omusaalaba si mulungi gye ndi mbogo, nze sigwagalira ddala. Nakibagamba era nkibagambye emirundi mingi. Lwaki saagala musaalaba? Tosobola nagusanga mu nnyumba yange, ndi ku nnyumba ne kuno ekizimbe mwempeerereza nga pasita, tosobola kugusangako. Why? Omusaalaba kibonerezo, kyali kibonerezo ky'Abaruumi ekisembayo okuba ekyawaggulu, eno ke tuyita akalabba. Namba 2, omusaalaba kikolimo, Bagalatiya 3:13. Namba 3, omusaalaba nsonyi. Amiina. Bebulaniya 12 olunya olwokubiri. Yanyooma ensonyi nakkiriza okugenda ku musaalaba n'agugumiikiriza. So tewali kinjagaza musaalaba. Nze nali wagenda ku musaalaba kuba nze nali omwonoonyi. Omusajja Yesu Kristo bw'ajja ye yennyini n'aŋŋendera ku muki, nze bakiyita bati ekyo weaving nanta naga nti mbugokola otya, kati ate siddayo gweteekamu, nawona muwone. Mukama waffe yeebazibwe. Era nabasomesa dda nti tewali kintu kiyitibwa musaalaba gwa Yesu. Enjiri bw'eba ekaluubiridde gigumiikirize, tojjaako bujja gwali eyo, tonoonya mukutu mulala, sooka owulirize omusajja ono mbugo kyayogera. Mbagambye nti omusaalaba ki? Tewali musaalaba gwani? Kubanga wuliriza olunaku lwe baali bagenda okukomerera Yesu, omusajja omulamuzi Piraato oba gavana yali atwala abantu abo, yajjayo abantu bameka? 2. Mukama waffe yeebazibwe. Omu nga bamuyita Balaba, omulala nga bamuyita ani? N'abuuza ogubiina gwonna kuba nombateerekaani?
abantu bano bazibu nnyo mu kifo kyokugamba nti yesu ataalina musango ataalina buzibu eyali azza abayamba abalwadde baabwe abawonya n'ebifaanana bwe bityo bonna beekobaana yesu ne bamuyiwayo ne bagamba nti tuwe balaba. Omusajja n'ababuuza nti ate ono yesu alina musango ye mukole ntya? Ne bagamba nti oyo mukomerere, mukama waffe yeebazibwe. Ne bagamba nti oyo mukole otya? Komerera. Kaakati ekibuuzo kya Mbogo, omusalaba gyeguli munyambeko, omusalaba weeguli kubanga bano obudde bwabwe obuttibwa bukoze butya, naye batuwadde bameka? Kaakati batugamba tulondeka ani abattibwa ani abalekebwa. Abasajja batulonderawo ne balonda balaba eyali omutemu, ne bagamba nti oyo ateebwe agende, ne bakomerera ani? Kati ddamu ekibuuzo kyange, omusalaba gwali gwa Yesu oba gwali gwani? Mpa ansa. Nze neera si bwe njogera bweti. Omusalaba gwali gulinza akola atya? Ajja yenna. Babeera gamba nti tuwaani Yesu. Omusalaba balikomeredde kaani? Bwe bagamba tuwe balaba ku musalaba bakomerera kaani? Ati omusalaba gwali gwani? Gwali gwoyo gwe bawaddeyo omwonoonyi. Kati Yesu n'abalibwa ebibi, olw'okuba yabalirwa ebibi byaffe, bano ne bamuwaayo, omusalaba ne gumumira. Senga baga nti leka Yesu balikomereddeko balaba. So omusalaba tegwali gwa Yesu, tegwali gwa balaba, gwa mwonoonyi. Kati olw'okuba Yesu yakkiriza okwetikka ebibi bya Mbogo n'ebibi byo, amiina, Katonda n'agamba nti anti gwe wagambye byetikka gugendeko, n'agugendako naye nga si gugwe. In fact, olw'okuba nze nali omwonoonyi, kanti simplifying, omusalaba gwali gwange. Kubanga omusalaba kibonerezo, ate nze nali n'ekiki, kati nze gwe baali badde bakomererako. Yesu n'annyamba buyambi, n'agamba nti Mbogo wange, Mbogo wange, ogende ku musalaba ofoofe bw'otyo pepepepe bigwe, nze kankugendereyo, nze nantaasa. Awo wava ekigambo kiri mu Isaaya nti emiggo gye egyatumukubwa n'okubonerezebwa kwe nze bye bikola bitya? Okuwonya okwo si kwa kuwonya ndwadde, wadde nazaaziwonya, naye bye bimponya okugenda okubonerezebwa n'okusuulibwa mu nnyanja eyakanaki n'omuliro. Tuli ffenna? So omusalaba nze sirabanga gwa Yesu, ekyo kimu. Era lwaki nkakanyala omutima ne ngamba omusalaba si gwa Yesu, era ne ngamba tewali musalaba gwa Yesu. Kiwulire na kino, kiddemu okiwulire. Yesu bwe bamala omumukomererako baagutereka ne bagulaba nti gwe baakomereddeko wa kitalo nnyo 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 nnyo, tugutereke weegubeerawo. Bannange ogwo gwa Yesu. Nze ndowooza omusalaba ogwo baali baagukomereddeko dde omuntu omulala, ate bwe baamala baakomererako abaki? Abalala. Okusinziira ku bwendaba abaamuwaayo ne bwendaba abaamukomerera, kuba biri ani yamussaamu ekitiibwa nti n'omusalaba bagutereke gwa njawulo nnyo, guli so special. Weebali nnyo. Mpa nsonga zange. Nze sikiriza nti eri omusalaba gwa Yesu, naye nzikiriza nti Yesu yagenda ku muki n'abaako kyankolera. Ogwali badde ogwange, njagala munkwate bulungi, sinjigiriza mpya, siri nabbi wa bulimba, naye nkuwa kyentegeera obulungi era ekinkolera. Omusalaba gwali gulinze Mbogo omwonoonyi, neefubutukayo omusajja ng'alina ekisa, bali nno bakyonoona bamuyita omuzira kisa. Ate bw'aba akizira ate aba, nze ndabayo omusajja ow'ekisa, ŋŋende nangani Mbogo gwe genda nzika ŋŋendewo, ne bakuba emiggo gyonna gye baali nkubye n'okunkomerera ku musalaba ne babikola ye, nze n'enfuuka waki wa ddembe. Era awo nze siga nti omusalaba gwe gumponya, nedda. Yesu angendedde ku musalaba yakola atya? Yamponya. Kyenva saagala kuyimba nammwe luyimba luno, bwe muliyimba nga nze nsirika. Mu musalaba mulimu amaanyi. Luwaate teekawo omusalaba gonna gonna tulabe amaanyi gaago. Mukama waffe yeebazibwe. Okufa kwa Yesu ku musalaba ataalina kibi kwe kulina amaki, so si musalaba nti gwe gulina amaanyi. Njagala obyawule.
era ne bayibuli mugisoma mubi mu Bakolinsi ebbaluwa esooka essuula esooka olunyiriri 18 musomawo bubi ne mujjawo olwo oluyimba olunyiriri lugamba nti ekigambo ky'omusaalaba emphasis eri ku kiki ekigambo bw'otandika okwogera ku muki oba oyogera busiru eri abo abakola ki ababula naye erifu abalokolebwawo oba otandise okwogera amaki kati omusaalaba siga emaanyi naye ono eyagenda ku musaalaba n'ekikolwa kyeyakola okkiriza okukomererwa ku musaalaba ng'ate talina kibi ng'ate omusaalaba kibonerezo omusaalaba kikolimo omusaalaba nsonyi naye byonna n'abigumira naŋŋenderako ekyo kyeyakola ekyo mwe muli amaki n'olwekyo amaanyi gali mu Yesu Kristo kukkiriza kuŋŋendera ku muki amaanyi tegali mu musaalaba oyo bayitako mbogo eyo mbogo version kifaayo oba ababuuliza abalala boogera ki ago ge mazima gemmanyi kakati wamatuddeyo ku musaalaba nze ŋŋamba tewali musaalaba gwa Yesu kuba nze ŋŋamba bwe bamala omukomerako enkya bakomerako abaki ekyo nkimaze ndeteyo akapya akalala kakati kale tuyinza okukkiriza nti omusaalaba kwe bakomera Yesu emyaka 20 egiwedde emabega gukyaliwo leero that kiwudden thing kiba kyakula kityo okubanga weekiri nze ndowooza kiba kyasibuka n'ebiro katukiveeko ekyo ndeteyo akalala omusaalaba oguli ewuwo gwe gwa Yesu tewagenda wali ewagundi n'okubajjisa kakati lwaki ogukuliriza nnyo nti gwe gwa Yesu okwo kwe bamukomerera abalala mwakola na gyakyuma bagyokya bwe bati n'oteekaawo muba mugenda okusaba bana muleete omusaalaba gwa Yesu bana mukimanyi bwe tuba tugenda okusaba omusaalaba gulina okubaawo gukole ki ekyo mwaddayo dda mu kusinza byuma na wooden something mu ngeri endala mukuliriza mizimu emisumba ng'otukoze bubi omusaalaba gwange ogwo gugwo gwo ogukozesa okosi kwe bakomerera Yesu ukasanga nga kampi bwe kati yinki wano nga ziringa 6 munonga olwo Yesu yali yenkanawo obumpi omukomerero mukama waffe yebaza so ebyo byonna mbyogera tubeere n'okutegeera okutuufu mu kigambo kya Katonda ekikolwa Yesu kye yakola nga kkiriza ye atalina kibi okukomererwa ku musaalaba ku lulwo ne ku lwange kyekirimu amaanyi era kyekindeetera obulokozi nti omusaalaba gwali weeguli era ne bwe gwali baddewo oluvannyuma lwa Yesu naye nga Yesu tagukomereddwako tegwali badde na makulu gyendi so era ne bwamala ogukomerwako gwe gwennyini tegulina makulu naye ono agugenzeeko n'ekikolwa kyakoze kyekirina amaki amakulu n'amaanyi gyendi kyekindeetedde obuki obulokozi mwebale nnyo mwebalire ddala wamma tuzzeeyo Yesu ajja ng'ekimuleeta ku nsi nakyo twakiraba ajja okunoonya ekyo ekyabula akikola atya akirokole oyo ye Luka 19:10 kubanga omwana w'omuntu yajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyakola kitya kati bwe tuvaawo ne tulaba ensonga endala ono kye bawandiise nti yajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyabula bakiwanyisaamu oba bakiyintapulitinga bakitaputa amiina bakitaputa mu Luka essula ya 4 sula ya 4 Luka essula ya 13 olunyiriri twalaba lwa 6 okutuuka ku lw'omwenda ng'agamba nti omulimi yasimba omuti omutiini mu lusuku olw'emizabbibu amiina najja ng'anoonyako ebiki ebibala okumala seasons meka n'atabiraba kati n'agamba nti lwaki gwonoona tuguteme omulimi n'agolola omukono n'aga nti excuse me mukama waffe yeebazibwe n'aga nti guleke ngutemeretemere nguteekeko obusa excuse me nti bwe gunaabala ebibala afterwards kirungi nnyo naye bwe gunaagaana kale gulitemwa ne tulaba mu lugero olwo olwa Luka 13:6-9 ng'omulimi yaani ye Yesu
nannyini mutiyaani ye Katonda kitaffe. Kati Luka 19:10 nti yajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyabula. Ate Luka 13 n'atulaga nti azze kutemeratemera muki aguteekeko obuki. Kitegeeza nze omunze muti nze yali abuze gwanoonya ntemera nteekeko obusa, naye ng'ekigendererwa kiri kitya kimu kyokka, kukola ki kubala bibala. Era nabaga nti Katonda, nze bwe nsoma Bayibuli yange, Katonda yatutonda tumubalire ebiki ebirala byonna ne bwe tubikola tutya naye nga tetubaze bibala tugenda kusuulibwa mu nnyanja yakanaki. So okuzuukira kwa Yesu, okuzaalibwa kwe, okufa kwe n'okuzuukira kwe, isu yonna eri ku lwange ne kuggwa omwonoonyi ng'ayagala okuntemeratemera ateekeko obusa mbale ebiki. So ekikoza bino byonna Katonda, ekikoza bino byonna Yesu, nze muti kubala biki. Kakati bwe mbala ebibala mba ntuukiriza ekyantondesa, mba ntuukiriza ekyaleetanga kitange sizoni ziri esatu okunoonya ebiki, era mba ntuukiriza ekyaleeta omwana ye Yesu Kristo atuuke n'okukomererwa ku musaalaba, kubanga okukomererwako ebyo byonna byali bigatta kiri kutemerwa n'okuteekebwako busa. Nze nsobole okubala ebiki ebibala. Mama thanks okitegedde, ndabira Solomon. Amiina. Tutegeraganye bulungi nnyo. Olina kubala biki? Buli lwabala ebibala oba oyanukudde omulanga gwa Katonda kitaffe, era oba oyanukudde omulanga gwa Mukama waffe ani, era oba omuwadde ekyo ekyamukola kitya ekyamuleesa, kubanga ekyamuleeta gw'obala ebiki. Kati bw'obibala oba oyanukudde omulanga gwa Katonda, oba ozzeemu ekyaleeta Yesu, oba osanyusizza eggulu lyonna, kubanga eggulu kye libadde lijja lirinda all along, oba okikoze otya, oba okikoze. So olina kubala biki? Okufa kwe isu ennene era enkulu si kulya na kunywa na kwambala, naye gw'obala ebiki. Kati wadde emyaka gibadde mingi nnyo nga yafa n'azuukira, naye ne leero bw'obala ebibala oba okoze bulungi nnyo eggulu. Mukama waffe yeebazibwe. So Sande ewedde twabadde mu Bagalatiya essula ya 5, yensaba tugendeyo mangu. Abagalatiya, ekkanisa eno ye yali egalatiya. Tugenda kusoma essula ey'okutaano. Nava ku lunyirwa 16 ne ngenda ku 24. Ngenda kuddamu mbasomerewo mangu tuyiteitemu ebyo ebyaliwo. Tuli mu Bagalatiya essula ya 5 please. Abagalatiya, ekkanisa yali egalatiya, bagiwandiikira ebigambo bino oluganda Pawulo abawandiikira. Kati mu ssuula yaabwe ey'okutaano olunyirwa 16 yawandiika bw'ati. N'agamba nti naye njogera nti mutambulirenga mu mwoyo, kale temuntuukirizenga kwegomba kwa mubiri. Lwaki? Kubanga omwoyo gwegomba nga guwakana n'omwoyo, omubiri gwegomba nga guwakana n'omwoyo, n'omwoyo nga guwakana n'omubiri. Kubanga ebyo byolekanye mulemenga okukola ebyo bye mwagala. Naye bwe munaalungamizibwanga omwoyo nga temufugibwa mateeka. Naye ebikolwa by'omubiri bya lwatu, era bye bino: obwenzi, empitambi, obukaba, okusinza ebifaananyi, okuloga, obulabe, okuyomba, obujja, obusungu, empaka, okweyawula, okwesalamu. Tebinnaggwaayo. Obusungu, empaka, okweyawula, okwesalamu, ettima, obutamiivu, ebinyumu, naga n'ebiringa ebyo. Kafankunaayoyo yenna naga nti nsooka okubabuulira ku ebyo nga bwe nasooka okubabuulira luli nti bali abakola ebiringa ebyo tebagenda kusikira bwakabaka bwa Katonda. Omukama yeebazibwe. Abakola ebiringa ebyo tebagenda kusikira bwakabaka bwani. Kati ebyo byonna bye tusomye babiyisa ebikolwa eby'omubiri, naye era oyinza obiyita ebibala, naye nga byo byaki bya mubiri. Ebyo bye biraga nti okyali wa mubiri. Gwe tonnatemerwa tonnateekako busa, obala ebibala bya mu nsiko bya mubiri. Na buli abala ebibala byonna eby'omubiri, however much ayogera mu nnimi, ateeka emikono ku balwadde ne bakola batya, ne babona n'ebirala, agenda mu geyeena. Kubanga isu enkulu si kuteeka mikono ku balwadde kuwona, isu enkulu si kwogera mu nnimi, isu enkulu si kuwa bunnabbi. Amiina. Twatabuka nnyo bwe twagattagatta ebibala
n'ebirabo. Ekkanisa esinga ku puraisinga birabo. Era oli bw'aba n'ekirabo asitula akatogi awulira nti wa waggulu nnyo, ayagala nakutambulira ku mitwe gy'abantu n'agenda ng'afuka okwo. Tujja kutuuka yeeyo yonna. Mukama yeebazibwa olw'ebirabo byawa abantu ebyenjawulo. Weebale nnyo ogenda mulimbo ey'abantu 1,000 waakiri ne muzuukiramu 4, naye si y'ensonga. Nga bwe tunaalaba mu maaso eyo nga tutuuse ku nsonga y'ebirabo, tujja kulaba nga Yesu aga nti sibamanyangako, naye nga yabadde abawa ate obusobozi obukola ebiki ebirabo. Tujja kukategeera bulungi ako kakulu nnyo, era naawe oteeka okukamanya. Abantu mwewaana nnyo because ne munyooma n'abalala. Nze bana bikyatubeera siraba musumba ffe ng'asabidde omulwadde n'awona. Newunyisa nagenze ewagundi nasanze yenna aliwe nasonzeeyo kano bwenti. Kana omusimu ne gubuuka ne kukuba ebbaati limu ne ligwa eri ne gugenda nalese awo atammere. So what? Ebyo byonna osobola okubikola naye bw'oba tolina bibala, you are going nowhere. Tolina ggulu lya Katonda ly'ogenda gendamu. Mukama yeebazibwe. Ate olaba kino wali okirowoozezaako, gw'onuma wali okirowoozezaako, ne kasooli gw'osimba n'avaayo teguba muti oguvaayo ne gugenda guleeta omunwe gwa kasooli, si bwe kiri? Bw'omala okuggyako omunwe gwa kasooli, kino ekiti ekibadde kyabalako omunwe gwa kasooli okitema ne kikala, n'okitwala nakyeka, naye kyo n'okiteeka mu muliro n'okifumbisa. Tolina bw'okisaasira n'oga nti kino kwe kwava kasooli oli. Nkwongera ekirala, ate oba n'ekikongoliro kyennyini ekyaliko empeke za kasooli n'onyumirwa kasooli, nakyo bw'omala okissa mu muliro n'ofumbisa. Kati ebyo bikuyigiriza kyenyogedde, okuteeka obuteesa emikono ku bantu, abantu ne bawona, si y'ensonga. Okuyimira n'osomesa amawanga, abantu ne bakulindira, atandika ssaawa mmeka? Siribaawo nga munnya, si ye point. Point ekomawo ku ggwe ng'omuntu atya, oteeka okubala ebiki. Kubanga ku lubereberye Katonda teyakutonda osomese Bayibuli. Lubereberye Katonda teyakutonda oteeke emikono ku balwadde bawone. Mu lubereberye Katonda yakutonda omubalira ebiki. Ne Yesu teyava mu ggulu ajje mbuggwe owonye abalwadde, nedda. Yesu yava mu ggulu ng'ekimuleese kutemeratemera muti aguteekeko obusa, n'omuti ogwo yeggwe obala ebiki ebibala. Kati bino ebirala tomunyumiza, manye mbadde nteeka emikono ku balwadde ne bawona. So what? N'omuti gwa kasooli gwateekamuko omunwe gwa kasooli ne mumwokya ne mumulya, naye ani agujjukira? Bagutema. Emiti gya muwogo bagitema bulijjo, gye batazzaayo kuba nsigo emirala bagyokya era ne bagifumbisa. Omukama yeebazibwe. Egyo emiyembe mulyako emiyembe n'ebirala, naye batuuka ekiseera ne bagusala ne bakolamu oluggi. Teryaga ni bannaba omuyembe ogwo tubadde tugulyako nnyo, muguleke baaba wadde gwaggwamu, kasita oggwamu ekiseera kyo ne kiggwako, muti gwe bagusala nga tebajjukira na miyembe gye baakola batya. Kaakati gw'oteekwa kulwana nnyo okulaba ng'obala ebiki nga bwe nnaabalaga. Gwe ebibala bye bikuyisaawo. Bw'oba tolina bibala, tolina kifo mu bulamu obugenda okukola ki? Okujja. Bameka abali nange? So Yesu azuukira, akanzireyo, azaalibwa, afa, azuukira, kubeerawo ng'ayagala obala ebiki? Ebibala. Tuzzeeyo mu Bagalatiya waffe, Bagalatiya 5. Tumaze okubiraba, twabiraba Sande ewedde, ebibala by'omubiri oba bye twayita ebikolwa eby'omubiri, obwenzi, biki. Kati buli lw'osoma wano kino, opoziti yakyo kyekibala kye bakwagalamu. Bwe kiba nti obwenzi kikolwa kya mubiri, kati gwe bakwagalamu ky'ow'omwoyo. Nyambeko kutayende. Kati akyakwatagana n'okwenda okw'engeri yonna. Mwe bano basisita, nze sibeera naye seebakangako naye, nze bannange mba munyonyogera bunyonyogezi mujja mu ssente mukuula binnyo. Methodi gy'okozesa eri mu kika kya bwenzi. Amiina. Era obalibwa obuki? Omuweweeta n'omusisiitira n'omunyonyogera n'omukiisinga omugye mu ssente. Naye obukolomooni bwonna bw'okozesa
wabwewola eri mutuluba bagita batya tulubokisi y'obwenzi n'olwekyo eggulu lyo likuwandiikako nti yayenze Kasasa ne bw'oligenda eri n'obubonero bwonna obulaga nti wafe oli mbeere naye nga Kasasa ye wamunywegeranga n'omunyonyogera n'omugjamu ssente oli mwenzi. Engeri eggulu gye libalamu obwenzi yeewuunyisa si eno mmwe gye mumanyi. Mukama waffe yeebazibwe. Kulaga eggulu kwe libala obwenzi. Eggulu litandika okubala obwenzi nga libubalira wala nnyo. Mukama waffe asomesa n'aga nti okutunuulira obutunuulizi bw'oti omukazi n'otandika okumwegomba mu mutima gwo oba omaze omwendako. Yakalubya ebintu bwe yajja. Essuula ey'okutaano eno ojja kuddayo gisome y'Amatayo. Yesu yakalubya ebintu. Yagamba nti bw'ogamba munno nti musirusiru gwe bakusuule mu ggeyeena wamusse dda ne by'omukozaawo bingi. Naga nti bw'otunuulira omukazi ate nno abakazi kino mulowooza tekiriiyo naye nze kankibagambe naawe bw'otunuulira omusajja n'omwegomba mu mutima gwo omaze omwendako. Bamwe muyinza okulowooza nti olw'okuba tebakiwandiika mwe mulina tutunuulira mwegombenga mumali mugende munaabe. Nedda naawe bw'omutunuulira n'omwegomba omaze okukola otya. Kati obwenzi bwa Yesu butandikira luddawa wala si ffe we tulowooza. Ffe obwenzi obwaffe butandikira kusanga musajja na muki. Kati ono abadde wano nga amulowooza bulowooza tetumulowoozaako okuba nti abadde mwenzi. Ye Yesu akijja wala Mukama yeebazibwe. Kati obwenzi kikolwa kyaki kya mubiri bwe kiba kibala kyekiraga nti oli mu mubiri n'ebirala byonna. So kati kanziruke katwanguye tugende wansi mu lunyiriri oluddaku si lwe Olwabiri mu bbiri n'aga nti naye ebibala by'omwoyo kwe kwagala abatukatwegattako tuli mu Bagalatiya essula ya 5 n'olunyiri lwa 22. Naye ebibala by'omwoyo kwe kwagala, okusanyuka, emirembe, okugumiikiriza, ekisa, obulungi, okukkiriza, obuwombeefu, okwegendereza. Katuddemu tubibale mu mpe ansa. Naye ebibala by'omwoyo kwe kwagala bala mpola mpola okusanyuka, emirembe, okugumiikiriza, ekisa, obulungi, okukkiriza, obuwombeefu, okwegendereza. N'agamba ku biringa ebyo tewali mateeka. Biri bimeka pozi? Biri 9. Mufunye 0. Biri 9 plus. Wano batulazeeko 9 naye n'aga ku biringa ebyo kitegeeza bisukka omuki. Bw'obeera n'ebiringa bino teweetaaga na maki. Kaakati wulira ebibala gwe bikuyamba ki? Ebibala Katonda bimuyamba ki? Wano tulina abantu bameka? Tulina eyasimba omuti ng'ayagala ebiki? Ate tulina omuti gwe baakola batya? Gwe basimba nga gulina okubala ebiki? Kaakati nannyini muti bwe gubala ayambibwa atya? Ye omuti gwo bwe gubala guyambibwa gutya? Wano waliwo abaganyulwa bameka? 2. Era bw'otobala bibala muti gwe era abafiirwa bali bameka? Katonda yennyini afiirwa naye naawe muti gwe ogutabaze okola otya? So nga ate muti gwe bw'obala oganyulwa ne Katonda eyakusimba muti gwe naye akola atya? Kati olwaleero wenjagala tutunuulire obulungi bw'ebibala eri eyasimba omuti n'obulungi bw'ebibala eby'omuti ogubaza ebiki? Ebibala. Ababiri baganyulwa batya? Ntandise ne Katonda. Kati olw'okubanga Katonda yakigenderera era kyekyali mu mutima gwe asimba omuti ng'ayagala ebiki? Ebibala. Omuti guno bwe gubala ebibala gumusanyusa. Katonda asanyukira omuti gwonna ogubala ebiki? Ebibala. Kubantu akizudde dda nti ebbanga lyonna okusinziira mu Luka 13 olunya olw'omukaaga otuuka ku lw'omwenda Oluganda Kintu
ebbanga lyonna ono abadde yeewuuba ku muti ng'ayagala ebiki. Kaakati ate omuti gukoze gutya, gubaza ebibala, kitegeeza bulijjo kyabadde anoonya kati akikoze atya, akituuseeko. Essanyu ppitirivu nnyo. Omuti gwange gwabaza ebiki. So omuntu yenna ayagala okusanyusa Katonda wansi w'enjuba bala ebiki, ebibala kyekisooka. Oyagala Katonda akusanyukire, oyagala Katonda akwagale, oyagala Katonda akusembeze, bala ebiki. Kubanga mu kubala ebibala omukola otya, omusanyusa. Number 2, tuvudde ku kya Katonda okusanyuka. Number 2, tukyali Katonda aganyulwa atya nga omuti gubaza ebibala. Omuntu yenna bw'asimba ensambazi oba zaaki atandika okulowoozebwako, okwogerwako, okufiibwako, abantu omunyumyako n'omussaamu ekitiibwa ng'essamba yeebala. Mukitegedde bulungi kyenjogedde? Omuntu bw'asimba, katulowooze kale lusuku, erudda wali tulinawo olusuku, naye abantu bayitawo nga tebalina nnyo. Naye olusuku luno bwe lutandika ebitooke okussa, bisika attensioni y'abantu abayitawo, era abantu bavaayo n'ebibuuzo bino. Wano bulijjo waliwo olusuku, ye obadde tolaba nga weeruli buluddewo. Ekibuuzo ekirala, lwani nannyini lusuku agenda okumanyibwa, okussibwamu ekitiibwa olw'olusuku lwe kubanga lukoze lutya? Mukama waffe yebaza. Lowoozaayo ku bibala ebirala. Tutaddewo emmwanyi. Eno mu Uganda tuli balimi ba mmwanyi, naye emmwanyi zimulisizza. Ti emmwanyi zino nga zimulisizza, ono najja kufuna. Kati abantu nga basinziira ku bibala boogera ku nannyini. Bameka bategedde obulungi? Abantu batandika okwogera ku nannyini ng'abaleetera, ng'ekibaleetera okwogera ku nannyini bye bibala eby'omusajja ono oba omukazi ono, olw'okuba bitandise okukola ki? Abantu bwe balaba ebibala bafaayo okumanya byani, batandika okussaayo omutima ku nannyini. Era abantu ababadde banyoomebwa nga bageregebwa, nga bayisibwamu amaaso, batandika okuweebwa ekitiibwa. Point number 3, nannyini birime assibwamu ekitiibwa. Number 2 nabagambye eki, batandika omulowoozaako, bapaying attention n'ebirala bingi nnyo. Kati ekyokusatu ne tukigaziya, bamussaamu ekitiibwa. Ne bwaba musosaate nga babadde boogera, onagende kano kagundi kayisa, onogende gukyakayita kagundi, oyo obugagga bwalina oyo, twala eri naawe oyo naye nogende ng'okkirire nakiyanja olabawo. Emmwanyi eziri awo kulaba omusiri oguli awo ziringa yika 5 z'oyo, nogende oyo kaakati abadde anyooma. Oba poyinti yange etegerekeka. Ebibala bireetera nannyini muti guno okuweebwa ekiki, amanyibwa, abeera recognized, assibwamu ekitiibwa. Ebyo byonna njagala obirowooze. Kati ebyo byonna Katonda abifuna mwami kyeyunenga obala ebibala. Ku mulimu eyo gy'okolera teri ayagala Katonda, teri amanyi Katonda, teri afaayo na Katonda. Kati baba bakyali ku ebyo ne bamanya nti kyeyune muti gwa Katonda. Oyo yalokoka oyo.
twala eri naawe ne banyooma. Kati ekigenda okugoba obunyoomi omanyi twayiga bubi abaatukulembera oba baatukyamizaawa twalowooza nti emizimu gyonna tugigoba na kuboggola. Nze kyesikkiriza mbogo omubuulizi wammwe bannanga abali eyo Yonasaani Kizitomboga abeera wano Namugongo kanisa Kristo Empanguzi mpaka nawakana nnyo mu bintu bingi naye twe nkiwakanyiza si buli muzimu gwonna ntujja kuboggola gugende. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo ebintu ebimu bye tukola wamma amuzizeeyo ku ggwe ku mulimu gy'okolera. Kati ababadde bakunyooma omwoyo ogwo ogwayingira mu bantu abalala ne bakunyooma olwa sayizi yo, bakunyooma olwa ssente z'ofuna, bo bali waggulu nnyo n'ebirala so nga ate gwe oli mutigwani. Kaakati ekigenda okuweesa Katonda weekitiibwa then naawe ofune ekitiibwa gwe kwe kubala ebibala. Bagenda okutunula bwe bati ng'omuti ogwali gunyoomebwa gulina ebiki. Kati bwe boogera ate era boogera Katonda. Agane waayo Katonda we yeewuumiza nze namwewuumiza yokoze bwati nga kyewakoze kyabadde kibala. Mukama waffe yeebaze. Omwana ku baana omu boovuga yagudde awo ensimbu ne watabaawo afaayo. Ne dayirekita n'abitunula muli n'asala mpola n'akwata emmotoka ye talindabidde ebyo omukulu w'essomero abikoleko. Abantu bonna nga balinga abeebuzaabuzizza mulokole nojja noddaabiriza omwana n'omusitula tebakukkiriza kukozesa mmotoka ya mulimu ku bintu ng'ebyo noyita owa booda n'omutuula n'omulera n'omutwala. Abagoberera ebigenda mu maaso ne bagobera amututte kwa Angelina mukati olusente azijja omunanga asasudde omanyi babadde eggulu batuwadde omusaala afuna sente mmeka naye naffe tumwewuunyiza ku lusente ogwasasudde omwana ne bamujjanjaba era amukomezaawo ate n'amutwalira ddala eka gye bamuzaala. Abeeka ne balaba ebibala ku mulimu ne bakola ebiki ne balaba ebibala. Kati abamu kuba abantu ne batandika okugulumiza Yesuwo bamutandikira wano Yesu wanange w'amaanyi. Omusajja oyo akoze ebyo kiri kye boogedde bamaze okugulumizaani naye bamugulumiza lwaki? Lwa kibala. Katonda waffe ajoogebbwa avumiddwa ayisibbwa amaaso si lwa kirala kyonna naye lwakuba ffe emiti gye tetulina biki bibala. Ekyobulokole okikulembeza nnyo nga ne guli omuti bwe gukulembeza ndi muyembe wano so what tulage ebibala tukakase nti oli muyembe. Naye naawe otambula ovuma abantu oli amabanja ku maduuka kaakati ate nga bw'okulembeza kino nze ndi mulokole. Era abantu abamu obulokole gye bawaayo ng'ayiddi beewole mpa amajani sente njazireeta nze ndi mulokole. Kati obulokole tetubwagala mu bigambo, obulokole buviirayo mu biki? Mu bibala. Ne balaba ebibala. Yesu n'agamba bali balabira ku bibala byammwe, tebabalabira ku kusaba. Musaba nnyo ofuluma ekiro saa 9 n'oleekandirawo abantu abanno bagaana okwebaka. Oliko boboya boboya endukuli bannawo babogoya kiki? Abamu ne bamugula bamuguleetere naye nga si kyobadde ogamba mbu wabadde osaba mu nnimi naye nga omuti ogwabadde guleekaana ekiro gutubuze otulo bw'otunuulira tekuli kibala neki. Ne Katonda muli nawulira naga nti onanvumya ngaobuvumya mwali muwuliddeko ng'ayomba oba mbamuwe munzikirize ikanzigi excuse me. Mukama waffe yebaze. Njagala bamuwa ng'ayomba. Mukama waffe yeebazibwe. Kati jangu awulirize wamma. Katonda agamba nti erinnya lyange livumibwa mu baamawanga ku lwammwe. Katonda amanyi nga waliwo abaaki? Abaamawanga.
naye alina ababe. Kati agamba abange be baali badde baweesa erinnya lyange ekiki, naye ate erinnya lyange ab'amawanga balivuma, abo si banenya bavume, balivuma ku lwammwe. Ekitegeeza mmwe mundeetedde obuzibu, ekitegeeza nti ab'amawanga baalisobodde okungulumiza n'okunzisaamu ekitiibwa ogwammwe, naye mu kifo ky'okubanga mmwe mumpeesa ekitiibwa ate erinnya lyange mulikola litya? Lwaki livumibwa? Wano mubabe temuli biki bibala. Abantu bajja bwe bati nga balina enjala bakunoonyeeko ekibala nga tolina n'eki. Mukama waffe yeebazibwe. Kati ate bwe bavuma bavumaani? Totubuulira Yesu, totubuulira. Wano ng'olisirayo omusajja yeeyita mulokole. Wano omwana yali afa nga twagala muyiwako buyimazi, ng'alina amazzi awo mu kidomola twagakwatako n'atuvuma n'akitujja nako. Omwana yali tafudde, tabeera kuba mukyala gundi oli omukatoliki kuleeta mazzi. Omwana yali tafudde. Kati Katondawo agenda kuweebwa ddi ekitiibwa nga tolina bibala? Bameka bategedde ebintu abisanga nga byayonooneka. Ffe okuwa Katonda ekibala, manya ekitiibwa, tulowooza kwe kuwanika emikono mu bbanga. Era wano bwe tunaaba tumaliza buli wajja okugamba ajja okubaga nti abange mumise Katonda ojja kulaba abantu bonna banika emikono mu bbanga. Katonda okugulumizibwa ojjayo biki? Ensi n'ebikola etya? Ensi yennyini neeyogera ku Katonda. N'abalala ne batuuka okuga nti Katonda waabwe y'anaabanga Katonda waabwe. Mukama waffe yeebazibwe. Kati bwe tubala ebibala tuweesa Katonda waffe ekiki? Ekitiibwa. Buli mbeera, buli kibaawo waliwo ekireeta abantu okutulowooza. Ennaku ziri ezibadde ez'emabega Uganda ebadde etunuulirwa. N'abakulembeze mu nsi yonna ne bagaa nti Museveni nga bamwebuuzaako n'amagezi. Korona bwe yalaluse simanyi nga banaddayo muwogerako. Kuba ndowooza tuweza 6 bulaasi. Naye eri nga tukyalimu 2 mu bameka. Nga bagaa nti n'Amerika efiiriddwa bwe bati naye Uganda this man Museveni. Waliwo ebintu by'okola ng'abalala ebizibula abalala amaki? Kati ffe okuzibula amaaso g'abantu balabe Katonda tubala biki? Nga n'ennimiro eri awo bwemulisa n'etandika okubala, abantu batandika okulowooza ne babuuza ne nannyiniyo ne bamussaako, ne waayita mu ttawuni awo bamusongamu emimwa. Enanyini gundi eri eya Pamba eri wali yitolaba Pamba oyo agisibwati oyo, oba oli munene oba oli mutono. Kakati bw'oba oli mutono ne baga nti ako naye mangu nnyo mbwongo ne bakugjayo mu butono ne batandika okussaamu ekiki. Eriyo abalengera ewala ne baga nti ennimiro eyo kebaze tujja gifunamu ssente, ne batandika okussaamu ekitiibwa olw'ennimiro yo. Mama munaye mwebali kulima twalabye bannaye mwebali. Kakati mama onoosuubuzaako nga bituuse. Ababadde batapayinga attention batandise okupayinga ki? Olw'ebiki? Olw'ebibala by'ennimiro ye. Muno tunamu abakazi abalunzi balunda agabizzi. Bw'ogirunda obulungi n'eri obulungi n'ezaala abaana baayo, abantu nga mama twawuliddemu embizzi yo yazadde. Kakati mama ogenda bitunda otya ebyana? Olwo nga bajja n'okulambula bakola batya? Ababadde batamanyi wuwa badde batakyama. Abantu bajja babuuza eyo, babuuza ababoodaboda, n'ababoodaboda bafaayo okumanya, ogenda okulaba nga zisibira awo. Mama kozi olina embizzi mama? So ebintu byo engeri gye bibalamu bikuleeta okukola ki? Okumanyika. So bwe tubala ebibala ng'ekisimbe kya Katonda tuweesa Katonda ekiki? Tuleetera Katonda waffe okukola ki? Okumanyika. Abantu bamunoonya, abantu bajja kunoonya Katonda olw'ebibala bye tukola tutya? Olina ebibala.
bwoba tolina bibala gwovumisa Katonda. Bwoba olina ebibala oweesa Katonda ekiki ekitiibwa. Bameka bantegeka tunayo akadde katono nnyo mbamalirize kankyuke enkomewo gye muli. Tulabye nannyini nnimiro batandise omulowoozaako, batandise omwogerako, batandise omussaamu ekitiibwa n'ebirala. Ne bweba wano ne bweba gavumenti ne bazuula omusajja ne bw'aba ali ku nkomerero y'ensi ng'ali bunagana ne baga nti oyo yalima mwogo yikaazi 225 ne pulezidenti amumanya. Era bw'aba ayogera omuwulira ng'ayogera baŋŋambye ebunagana eriyo omusajja wange yalima muwogo, mwe muli wano mu kibuga mwayuya singa mugenda ne mulima muwogo alina muwogo yika 225 oyo tujja muyamba. Tamulabangako takola ki muwogo ono okubala kwe amukoze atya amutunzeeyo. Ebibala bikutunda kati kankomewo ku ggwe ebibala bikuleetera okusiimibwa Katonda. Kawandiike buli lwobala ebibala Katonda akumanya ate Katonda akusiima kubanga ebbanga ddene Katonda anoonya ki? Anoonya bibala. Kati bw'abiraba asanyuka. Muyomba nnyo nze Katonda tamanyi, nze Katonda tanjagala. Akumanyire ki? Akwagalire ki? Akwagaleko ki? Kati nawe wesse mu mbeera ekwagaza Katonda manya nti Katonda yakuteekawo bala ebiki? So kakati tandika okubala ebibala. Katonda bw'atuna bw'ati ng'alengerayo omuti gwe oguliko ebiki? Ebibala. Kambawo bwino wano mangu nnyo. Yokaana Enjiri sura ya 15. John chapter 15. Yokaana agamba nti nze muzabbibu ogw'amazima ne kitange ye mulimi. N'agamba buli ttabi eriri mu nze eritabala bibala alijjawo, na buli eribala alirongoosa lyeyongera okubala. Yesu ayogedde wano, bw'abadde ayogera atwanjulidde abantu basatu abakulu. Atwanjulidde omulimi n'amuyita nti ye Katonda kitaawe, n'atwanjulira omuzabbibu aguyise muzabbibu. Kakati nayo neyeyogerako n'aga nti oyo yenzi. Kakati n'aga nti mwate bambogo muli matabi. Naye n'atulaga atensoni y'omulimi. Eno mu Yokaana 17 ye Katonda yakola eggulu n'ensi. Atensoni wagitadde? Atensoni agitadde wa? Agitadde ku bibala. Agamba nti buli ttabi eriri mu nze eriri mu Yesu. Kati mmwe muli mu Yesu, mmwe mwalokoka. Eritabala bibala Katonda alitema. Katonda yennyini yalitema. Abalokola abasinga emisango emingi egiri ku poliisi gye mwawaaba mwawaabira Sitaani. Sitaani yankola kino, nze Sitaani yankola kino, Musumba nsabira kubanze Sitaani simanyi. Musumba n'akabamu awo ku buziga butono. Ne Musumba Sitaani simanyi kyannoonyaako. Musumba Sitaani kyankoze. Namuga nti akoze eki? Ayogera agamba mbu mwana wa Katonda. Omwana wa Katonda Sitaani amutuluguye nga kitaawe akoze atya? N'ogana ye ndowooza taabe Sitaani. Kaakati mmwe Ekkanisa empulirizo nnaku lwa leero kankyogerere ddala bulungi nnyo lyeggulu lintegeera kyenjogera gwojja okulwawo okuntegeera. Taba Sitaani, abeera ggwe. It's you. Oli mu Yesu naye tobala biki? Bibala. Kaakati n'oleetera omulimi ye Katonda kitaffe okutemawo. Gwe bakutemawo n'olowooza nti ani? Nti Sitaani. Obutamanya buzibu nnyo. Kati ate ekintu waliwo ekinzijidde nga kyewuunyisa.
Yobu teyamanya sitaani, ye buli kyamutuukako yagaa nti Katonda yawe era yajjawo. Katonda akuwe ate akuggyeko, ali mu muzannyo akookonya kiki? Naye mmwe mwenna abasoma bulungi sitoole yaani ya Yobu mulaba nga sitaani ye yamuggyako kuba ye yasaakaanya. Si bwe kiri? Sitaani n'asaakanya naga nti akutiira bwereere, mukole bwoti ne bwoti olabe nga taagire bw'ati. Kaakati Katonda n'amuga nti okay go. Sitaani n'amukola ebyo byonna. Yobu olw'obutamanya sitaani ye omusango era yaguzaayo kwani? Munnange yawa era yanzigyeko, nammwe mwakinyweza. Era byuli byatuukako leero munnange yawa era yajjawo nzigyeko, noga nti ate akuggiddeko ki? Masiki wabadde togirina ne bagikuwa nate kati yabuze ate Mukama yagitutte. Agyesibe agikolemu nappiye oba Mukama yansobedde munnange masiki yabuze oba Mukama yagitutte. Twawule sitaani naani? Kakati ye Yobu mulimu gwonna yaguteeka kwani? Ku Katonda. Ate ffe ab'omulembe guno omulimu gwonna tugutikkaani? Tetumanya na Katonda byakoze. Bayibuli egambye nti ettabi eriri mu Yesu nga teribala Katonda yalikola atya? Oyo si sitaani. Katonyumyambo sitaani kyankozeeko eyo musumba era munsabire sitaani. Tesimanyi sitaani oba lwaki? Ebimu si sitaani, ebirala Katonda yennyini yabikola yatema because tolina bibala. Kati okubala ebibala nekikuyamba ki? Kikuyamba okuba mukwano gwa Katonda instead of kukutema. Tabigwe nayongera okulongoosa, oyongera okubala ebiki. So ekirala kyofuna mukubala ebibala odrawing attention ya Katonda. Mukulu Saamu Nyambo kikyuse mu Luganda bulungi, Luganda olutali mu luteeso. Omulala ani akinkyusiza? Enya busala bwembo akuteekako omwoyo. Nate nekyo tebajja kitegeera. Oli bwagaa nti akuteekako omwoyo bo balowooza ajja kuwa omwoyo mutukuvu. Katonda akuteeka mu bulamu bwe n'akukonsideringa n'aku afaayo kubanga olina ebiki? Ebibala. Kino tokyakijjukira naye bwe naakyogera ojja kijjukira. Ojjukira edda ng'okyali muwala muto ng'olina bebbiwo asooka. Ojjukira nti waliwo ab'omuliraanaawo abajja ne banona omwana wo ne bagenda bamuzannyise bamusitule ng'akyali. Okyakijjukira? Ojjukira omutima bwe gwabangayo. Gundi balazeewa be balina omwana wange mulabye bakuttewo. Ani akijjukira? Okijjukira? Kati okijjukidde? Kati alina omwana wa Katonda yalina obuki? Kubanga alina omwana wa Katonda drawing attention yani ayagala okulaba omwana we. Tebagwa mu balazeewa bano tebagwawo nno waliwo ekinnya mubagambe baveeyo n'omwana. Bali abalala abatalina mwana teri akola atya? Kaakati n'ebibala bwe biri Katonda afaayo okulaba kiki ekirumbye ettabi lye eririko ebiki. Senga obadde n'emiti mu lujjaalu egy'enjawulo egibala ebibala n'egitabala, awo aka ne wajja enkima bbiri. Enkima emu negenda ku muti ogutabeerako bibala, enkima endala negenda ku muti oguliko ebibala, gamba omupaapaali n'ebirala. Ne baga nti enkima ziizino zizze ekibuuzo ziri luddawa? Emu eri wali ku Musambya eyongera kutwala omwoyo, ate endala yiri eri ku miyembe etandise n'okulya, ofuluma n'enkonyogo n'ogikuba n'ogikuba. Omuyembe si gwe gukuyita. Abalokole mu mpulirizi naddala mu abaggwerayo ennyo mu kusaba, oluusi musaba ne muyitawo ne mubula. Amiina. Musaba ne muyitawo ne mubula. Owulidde kyenjogedde? Ngenda kitereeza kankomewo, ngenda kitereeza bulungi nnyo, kirabe kyeŋŋambye.
kyeŋŋambye kye kino. Mukama waffe yeebazibwe. Mukoowoola nnyo Katonda abayambe, naye ng'obuzibu bwammwe temulina kiki? Omusambya ne baguleekaana. Enkima yiino kwiganawe mulyoga nti kati enkima ngigobe ku musambya, terina kyendiirako, terina kyegenda kunfiiriza, ngoba yaki kati ngigobe eveeko eddukire erimu ovakedo wange. Era bano oba eri ku musambya mugireke, eriddeko ki byebibuuzo. Mugobe eri ku muyembe. Kati ne Katonda bw'ali tolina kibala, lwaki ayonoona obudde bwe ku ggwe? Emizimu gindi bubi, emizimu gikubeereko, tolina fayida. Ngenda bagamba ekigambo temugenda kyagala okutuusa lwe muli kitegeera nga wayise emyaka mingi. Bwe ensenyi enkalu tulina bibala. Tulina bibala. Lwaki tetukuyita nsenyi nkalu? Kati emizimu gigendeyo mu nsenyi ki? Enkalu. Nkyogeredde wano waffe mu balokole, kati ate tugambanga ti abatali balokole ensenyi enkalu era emizimu mugende. Nze ngeraageranyizza ndeese kali nkugamba nkutiisize eddala otandika okubala ebibala. Tolina kibala, emizimu gikutuga. Katonda akola atya? Naye oyagala okulaba taata Katonda yakola eggulu n'ensi nsonyiwa, naye kankozesa ekigambo kino nyambe bano abawuliriza. Oyagala okulaba Katonda bwabuguutana nga ajja okukolako, that is bwayanguwa, beera n'ebibala. Bano bonna ababala ebibala be bagwa mu ttulu baliri nti oliba tonnayita nze nenkola ntya, kubanga wadrowing attention ye bulijjo akussaako omutima, alaba bulabi kiki, ekyo tekibanga kigenda. Mukama waffe yeebaza. Wali okirabyeko kyenjogedde ng'olina ebikajja emmanga eyo bikuze, n'olaba agavubuka nga gasibiddemu n'empale gakkirira, n'ogamba wano omuntu yita wano ogenda mu nnimiro y'ebikajja, agavubuka ago galabika gayinza okuba gagenda mu bikajjo byafu, naye nga bali mu kkubo batambula byabo. Laba omutima gw'oguteekayo ku bikajjo byo, kubanga ebikajjo byo byakola bitya? Byabala. Ofaayo bikuuma. Kyenjogedde gye kiri. Gundi muli ludda wakasasa, mudduke mugende mu bikajjo, waliwo agavubuka genda bigakkiridde awo, tegagenda mu bikajjo byafu. Ebikajjo bye bikuyisa obikuume. Ani ategedde enjiri ya leero? Kati mmwe muyita nnyo Katonda aba protecting, naye olina kiki? Kati naawe ayise ebbanga eddene nga tolabawo kantu, manya tolina bibala. Ova mu ssaala ne weewa n'ennaku ez'okusiiba, nabadde mu 5 naye nange bwe nazivuddemu ate nasobedde, embeera neeyongera kuba bubi. Bano be watankudde bwabadde ogoba nabo bakutunula ne bagaa nti kati ono atugoba alina fayida gaani, ne bakweyongeza. Katonda awamuyisa ennaku 5 bwe wabadde olowooza nti yabula, teyavuddeyo ne gyali, tewali kimupakusa, tolina bibala. Bannange kati genda obale ebiki n'ebibala byo bikolenga bitya? Katonda olunyiri lugambye bweru tikandusome nnoonye bwe mmaliriza, agambye nti nze muzabbibu ogw'amazima. Yesu yayogedde n'agamba ne kitange ye mulimi, n'agamba buli ttabi eririmu nze eritabala alijjawo. Ani alijjawo? Kitaawe yennyini omulimi, si sitaani. Na buli eribala ebibala alirongoosa lyeyongerenga okubala ebibala. So mu kubala ebibala mwe mukyasinga okuba deliverance ey'akabenje. Oyagala kye bayita deliverance ku bulamu bwo, bibala. Okuva n'olunaku lwaleero tandika okubala ebiki? Nabibalaze mu Bagalatiya, beera n'okwagala, okwegendereza, okugumiikiriza emirembe n'abantu bannandi. What have you? Bigenda kununuza nnyo, kubanga eyakusimba ayagala bibala, bw'anaabiraba ng'akola atya? Ng'asembera. Ono yenna gasiya gwe balowooza, ne gwe balowooza obulowooza. Mutabani wange Ana yayaŋŋamba ekigambo, asomera Mukono University, abadde nno mu semester yesembayo, naye COVID akyagiwaambye.
yaŋŋamba ekigambo nti waffe ku yunivasite tewali muzannyo. Yali annambuza twagendayo, poliisi bagiteeka ku mulyango, poliisi yaddala weeri. N'agamba wano ne bwe bakulowooza obulowooza ne bakutunulira ne balowooza bulowooza nti obadde ogenda kuleetako egugundu nga poliisi ekuteekayo mu kaduuku. Era omwana we okwonoonekera emukono aba yayonooneka dda. Yaŋŋamba nti luumu eyo ogiraba, ne mugaa nti njiraba eyo mubambulira abawala. Buli ajjanga ayambadde ebitategeereka bale bumumwimye buki, bamuggyako engoye ne bamuteeka mu luumu awo ne bakubira abeewamire ne bagaa nti gundi talina ngoye ali bwerera ali wano. Anda ye yaŋŋamba abeewamwe ne bajja ne bagaa nti yajja ne keesi bbiri nti talina mugende mulabe. Naloloba nga obugoye bwonna bwagetegetenga. Neŋŋamba bano nga bakambu. Kati ne Katonda bw'ali ne bw'akirawo obulabi n'alowooza n'aga nti oyo ayagala kugenda ku muti gwange guliko ebibala ng'ayanguwa. So deliverance yo weeri naye tonnagifuna because tolina biki bibala. Bw'owulira enjiri ng'eno n'ogezaako okubala ebibala buba butuuka tebunnabaako bw'abadde ne bukunkumuka kibuyaga n'abukunkumula. Yesu kyavudde aga nti mubale ebibala, ekyo kimu. Ekyokubiri n'ebibala byammwe bikolenga bitya. Muti gwe gw'ovunaanyizibwa okulaba nga ebibala byo bibeerawo. That is your duty. Okwagala kwabaagala okuggyawo baki abakwogerera bangi, abakwogirako ebitali bituufu bangi. Kati gw'osiba omutima n'oga nedda ekyo tekijja kunzija mu mbeera, n'osigaza ekibala kyo. Kikuyamba okusigala ng'oli muganzi eri ani? Eri Katonda. Abalunzi b'ente wano tetulinaawo balunzi ba nte, mukulu Kakooza tazze. Naye baga nti amazzi ago amatono gabooza ente. Bwaba nga waliwo amazzi matono, sizoni nga y'amazzi matono, baga nsooka oweeri eyonsa kuba evaamu amata erabirira ogwana ogulala gukule. Kati zino ensajja n'endala zitannawaka zinywa luvannyuma. Kati ne Katonda tolowooza nti ajja kudduka akuyiteko ng'olina ebibala agenda ataasa abatabirina. Asooka ggwe. Bayibuli ino gye nsomye, Yokaana sura 15 nyosooka n'olwokubiri. Eribala ebibala alikola atya? Alirongoosa. Eritabala alitema lireme kunyuunyunta, lino erikola litya? Genda obale ebibala. Yesu ekyamuleesa ku nsi azaalibwe afe azuukire ng'obale biki? Ate n'ebibala byo bikolenga bityo. So bwe tuba tunaaganyulwa mu kuzuukira kwa Mukama waffe Yesu tubalenga ebibala. Amen. Njagadde okubakomyawo bannaffe mwenna abatuwuliriza eyo ku mpewo, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama abawe omukisa. Bw'oba osigadde n'ekibuuzo ojja kukwata essimu yo onyiga ennamba ng'eri 772 32 374 oba onyige 756 era 32 374. Ojja kuba ng'oyogera butereevu ne Yonasaani Kizito Mbogonze kamwa koogera. Bannaffe balagirire batunoonye ku Eken Namugongo, Facebook kwetuli, YouTube kwetuli, mujja kubanga mufuna obubaka buno mu bulungi. Tubeebazizza nnyo. Ab'embalala nzizeemu beebaza. Mukulu Hirale weebale nnyo, mukulu Lutalo mwebale, naye n'abali awalala wonna abatuwuliriza Saudi Arabia, kuba mmanyi nti eri abatuwuliriza mutugamba nti mwatuwulidde. Mwebale nnyo. Tulina omubeezi weebale kubanga owuliriza, n'abalala bonna abaliyo, abali mu Amerika abatuwuliriza Uganda yawe mwebale, n'abali e Londoni tulinayo omukyala atera okuzisa ennyo awo obubaka bwe ng'atuwuli nga seerabidde ba Solomoni n'abalala bonna. Ooluganda Dr. Kazibe Jjajja mwebale, naye musasanya amawulire gano gye tuli ku YouTube ate era gye tuli ne ku Facebook. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Oteekamu ekigambo ekenyera kapitoli era EKN n'ekadda n'ennamugongo. Mwebale nnyo, Mukama ategeka.